Kale, tuli ku lifestyle, nsubira muli bulungi nyo. Ah, munange, abantu bamutakiriza nti bagala nyo music, ate bune babera bagala music n'okusinga ky'olowooza. Ah, onaku lw'eggulo, Tamale Mirundi, yabadde ku radio ya BTFM ku makya. Yabadde omukyazaako, bamukunja. Munange, bwaba ebiseera ebisinga bagenda ku radio station yo, kubayina akayimba ke bakubira, akayimba ke bayita Bagikona, akayimba ka Spice Diana, enendongo Bagikona, n'ebirala bakayimbira ku bimanyi. Akayimba ako neebuuza ensonga lwaki omusajja ono yagala nnyo akayimba ako. Yagitugambye eggulo. Yagambye nti asaba era yasabye maneja Roger amukubirako ne kasimu ayagala bamukkirize akole remix y'oluyimba enendongo Bagikona ne Spice Diana. Neebuuza ekibuuzo kakati Tamale agenda kulabikira mbulabikizi oba agenda kuyimbamu. Ne bamubadde yagambye nti akayimba kano. Endowooza ekali muti Bagikona enendongo Bagikona kisingako ye kukyalowooza alina perspection mwayagala ekigambo Bagikona kifulumiremu era agamba nti yandisabye nnyo maneja Roger akkirize akayimba ku bakagaziyemukko mu ntegeera esingakawo ku ndongo Bagikona yannyonnyole kiki ekituufu kye baali bakoona oba ekitegeera yagambye nti ayagala nnyo akayimba okayinda engeje kamunyumiramu era agamba nti yamaze dde okonekitinga ne Roger alinda bulinzi approval eya maneja Roger alabike nti Tamale Mirundi ne Spice Diana in a hot remix eya endongo Bagikona. Nebuze ekibuzo remix ya Bagikona. Enafana netya mkana wange. Endongo Bagikona ya Spice Diana nge yetokudwa mu mukuru amanyikidwa nga Tamale Mirundi enafana netya anyway katubirinde munanga abantu babakole ebintu banyumira toswana kukikiriza ba Tamale Mirundi anyumira nyaka yimbe endongo Bagikona okitegeera. Bwabage na ku radio ku beat ya ebisele bisinga obudde obusinga obunja akayimba ku bayiro kamukubira ke kamuyingiza ku mpewo era watu yagambye nti wentu ze kati kyagala ka kuba bukubi njagala akayimba kano bakanteeke mu remix tujikube era nga hoping anytime ayinza okufuna remix eyo kuva ewa Spice Diana. Anyway katulinde Spice Diana yogera ku nsonga eno I think bajja kujimuwa bwe ndowooza bajja kujimuwa atali adde okubuuza ekigambo ekimu ze wasomalo bwe balinnyo okubanga mutugoberera.